faida ya feyo bwa kabaka bwa Buganda osibyo tya sebone nyavu mukama gwaya uyebale gwe gwacha yase kirabo bulamu musajja wa kabaka biri muye matovu munna kalungu munnabuddu zikali dem program eno lutindo okutuusa ake ebyensonga olutindo lukutuusa ako bingi lukuyunga ku bintu bingi ebyomwoyo ebyomubiri bya bulimi bya bulunzi bya busubuzi bya dini bingi naye olweggulo olwaleero ate nina omukisa ngenzeera mu byabulamu nate ebyobulamu bino mbigenzeemu naani ne Gombe Medical Services lino nno ddwaliro eddwaliro liri Mmengo ku luguudo oluyitibwa Balintuma Road era bw'ova wano Mmengo ku mbuga enkulu kwate kkuba eryeridde nankulabye isa ku ndege University ku mukono ogwa kkono Gombe Medical Services oboli tuukako bw'oba ovudde eri Namirembe isa wetuyite wakayiwa ku University eyo tuuke wali Hamps ku mukono ogwa ddyo GMS Gombe Medical Services eddwaliro oboli labi era oboli laba eddwaliro lino liteeseteese olusiisira mu ngeri etali ya bulijjo okujjanjaba bannayuganda abantu basaabasajja Kabaka yenna gye muli abalina ebizibu ebitali bimu naye sira balitadde nnyo ku bantu betuyita bannakimu ku Sande eneeneeno ng'ennaku z'omwezi 19 kaakati nno bwe nawulidde ensonga eyo ekwata ku ddwaliro lyaffe ninga nti kitunze omukulu Walter Talemwa oliwa ne muyita ntudde naye wano tatambudde yekka atambudde ne maama omusawo wano Damali na Mwanga. Ndi na buwa. Kabababuzeku. Nseba la babulonji. So keno msao. Ibuza kubatu wana abatu uliriza. Tuvala msiza wanafa abatu uliriza. Ku BBS Terefayina. Tuvala niriza okubanga mtu uliriza. Esawa zinoze nini. We wow. Mkulu wote. Ndudu kula. Ngubira yu. Agafa ku GMS. Makuru. Makuru. Makuru nyo. Ate maluonji. Nyo na amanya. Buza kuwatuwa na watu uliriza. Watu laba na watu uliriza. Amanya gaiwa mtatari mwa Walter. Iranga nze chitunzi ku Gombe Medical Service. We wow. Checho. Services, service. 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 Services. Services. Yeah, we wow. Misala kusobia. We wow. Ayakatulabe yakatwegattako byenjogedde bye bitufu mu ndagirira bye bitufu damu balagirira bulungi ekiwo kichino ku Sunday enonga 11 anga situna tuka ku Sunday oli bwawulira GMS wewa eri na branches meka Gombe Medical Services we bali nyokoza Enteekateeka eno ya Gombe Medical Service eddwaliro iri wano mu makati ga Kampala era kumpi ne Ssaabasajja ku mbuga ye. Nkulu Bulange Mmengo. Bulange Mmengo. Otyo. Kakati, egwe njogera ku muntu ava mu kibuga. Bw'oba oyagala kujja ku ddwaliro lino. Yes. Linya boda eziri ku Namirembe Road zijja kutuusa bulungi. Era zigaba bugambi ngenda kubalintuma eddwaliro baliyita Gombe Medical Service. Nti oluyisa ku University. Oluyisa ku University. Nga nzire nankulabye. Aha. Kakati gwe wali avudde Bulange oba omanyi. Yes. Kwate kubonga dinna nkulabi tambuza na bigere ne bigere bitambula yes tambula nga dinna nkulabi bigere bitono nyo luisa esomero lya University ya Ndeje ojabero otufunye we wow kube edwairo ili kumukono gwa kono kakati gwata ava SIDA wa Ndege ya jango item bitala binna nkulabi kwate kubo eliye bali ntuma obo isiza ka junction aka kayowetoite wakayiwa aha oluisa eddwaliro jabo lituseko kumukono gwaddyo kumukono gwaddyo wecho wecho eddwaliro likola dina di we bali nyo kubuza kungeri nti tuli mbya bulamu yes tetuliko lunaku nti tetukola ne ku Christmas buliwa buli lunaku tukola ne ku Eid ne ku Eid tukola ne ku saa 8 gwekiro nyo na maji nyo na maji ndwadde ki zemuganda zino tuzi tuzilia buva
Kenchitwali wenji. Ekiriwo kikino. Yes. Nga wobulira Gombe Medical Service dwairo kulu, dwairo ya manyi, ate dwairo lya bwannanyini. Kati munteekateeka bwekyo tulina kye tuyita nti ensengeka y'emirimu gyaffe eri etya. Mu bujjanjabi. Mu bujjanjabi. Ekisooka, mu bujjanjabi buno aba endwadde tezigwayo. Tezigwayo. N'endala zimeruka. Nnyo n'amaanyi. Naye kaakati ife nga Gombe Medical Service almost singa tubi kavari. Abakugu we bali. Abakugu tubaina. Lamba mpita okapicho mwana mpisa ontade ngino kuje ngandaba ndaba una abazungu. Bazungu bali bazze kubajjanja bali bazze kujjanja. We bali kubuuza. Nalaba ulanja wezitali za buli. We bali kubuuza. Hey, ne noza ndoza basawo ngandaba omwa yamba deka na akantu. Mm. Sibimanyi nnyo buno bateeka matu ne bawuliriza emitima. Ninga ndoza oyo musawo. Mwina na abazungu na abawalabu na aba. Nyina ne gwena bo wawe yambo nanga okozi babuyita earphone bwa basawo mulina naabeerwa abajjanja we bali kubuuza ensonga eyo kakati tetuyina beerubokka ekisookera ddala kuba ati eddwairo lyo lya mu Buganda era lya mu Uganda abannayuganda bo bennyini tubasenkera ddala naye waliwo enteekateeka z'oba endwadde ezimu nga zo zeetaagamukko ne ku kikugu kyetugenda okweyazikako ku bantu abazungu abo bamanyi bingi kutusinga oluusi batusingako ate n'ekirala oluusi tukoppa ku bo kati mufo ky'omuntu okuva ku Gombe addukire ebweru ebuyindi weebale nnyo kyenva muleeta omuyindi tuva tumukuleetedde asembere wa tukuwonyeneza tiketi n'emisoso gyonna weewaawo oli ku BBS Terefayina ndina abakulu okuva mu GMS Gombe Medical Service ensonga ya Lusisira yankutte omugamba ngenda okuwulira nti Gombe etegeseteese Lusisira nakuza omwezi nga 19 ku Sande eno kulongoosa bannakimu nga nti ye Gombe ngaate ekintu ekitadde ku mutindo ekisooka Lusisira gyeruli gyeruli nnyo nama nve mu byambu byambu Lusisira we luli nga Sande eno nga 19 gwenyini omwezi ku Sande kakati omusawo ono atudde nnyo omuntu gwe bayita nakimu yafaanana atya oba omwana kale omwana ayitibwa nakimu ye mwana eyazaalibwa ng'omwa muyulifu ate era ng'ayina ekituli mu kamwa ye mwana gwe tuyita nakimu ate era bannaffe abamu baliyita ddogo naye si ddogo omwana bwatyo bw'aba yazaalibwa lwaki azaalibwa bwatyo kyeki kireeta omwana oyo azaalibwa bwati abamu nti lwakuba nti tulina okuba nti tubakubiriza okukyaliranga eddwaliro okumira eddagala mu butuufu bwalyo okunywa eddagala mu butuufu bwalyo ekituufu kati n'ekirala abamu omwana gy'azaalwa maama oba jjajja oba ssenga aba yamuzaalako ng'afaanana bwatyo kikugoba akanyiriri maama yamuzaala oba jjajja oba emabega eyo betutaalaba nga bo baamuzaala si buli omu nti anaazaala nakimu nedda naye nga kiyinza okugoberera eyo maama yamuzaala oba jjajja oba ssenga yayitibwa nakimu mu luzungu muyita mutya cleft palate yes. Oba cleft lip mu byawula mu abasawo okusinziira twawula okusinziira bwe yakula kati omu bwabanga yayulika wano tugiyita cleft lip wano abamu abayina ekituli mu kamwa tukiyita palate abakiyina mu kamwa nga yazaalibwa nakyo era nga tasobola kwogera nga bwayogera agamba olw'ekituli kino olw'ekituli ekyo empewo eba eyitawo n'ebyokunywa bimuyita mu nnyindo era n'abazadde abamu bwe baba bazadde abaana wamulabira nti omwana oyo ayina ekituli kwogera oba empewo nga bw'aba yakatandika okuzaalibwa bw'ati amulabiraku bw'amuwa kyayi ng'ayita mu nnyindo bw'amuwa amata ng'ayitamu kati awo najja nadduka erife n'atugamba omwana wange kyamuwa kiyita mu nnyindo awo ne tumugamba nti nedda ekyo ekituli kiyitibwa nti omwana yazaalibwa n'ekituli mu kamwa kye tuyita paleti kati muleete tujja kumukolako bulungi era ddawo n'aterera bulungi naye nga kiba tekiruma kiba
techiruma na yembere na yembere yemukosa atende bwakula nacho okabe muntu mukulu bwabulirwa kulanga chigaziwa kati chifana nyecho chenda bwo bampadde chaberu bana ibine byawanse ebyo ya hatyeche chituli chenyine echo chetuogerako ye paleti ataba mu babira ne soft paleti akatuli ngate chage jjanyo nga katono ketuita soft paleti kati yo paleti iyo ngazi kati akula yeyo ngero gazi wa sengo banga to yangu ye muleta nje tuli nga budde buchali we wa wow. Ebyo bye bigenda okulongosebwa Walter ku Sunday eno ku Sunday eno okutandika kusawa mbeka okutandika sawa 3 ezo kumacha tujja batwaniriza abalwadde baffe sitetwani bayise na abalwadde ne bomboli abaina abaina ebizibwe ezo yes bajje kusawa 3 ezo kumacha aba doctor we bali bawero kamene kakati echo musawo umanyi kati ate chinkuteko nyo kati echo chigwa wa kakati je tuita bilateral yes abiranga makati wano kino kya yambuka nechiane chikiria ero muzadde bwazaalo omwana bwatu atya nnyo nokuduka naduka balaba batta ne baba sula anti bane chichi kino chetuzadde naye banaye temusula bana oyo naye mwana ate bwamaloko lwako abera mwana mulungi ddala era eyeyagaza we wow musawo ani atekeddwa okujja bisanyizo ki mwana wa banga ki kubawo nefana bitufunye nembeera gye tusinga okulaba ya abaana bato mutunuulidde baana myaka ki oba myezi emeka ndi kuota kakati tetugenda sosola kubawo n'abamu ababadde bakukubira ku masimu nga oli yebuuza anaye njo wange wa miezi ebiri munamu nsokolira ko munkolira ko omwana omuto aona mangu bwoba omujjanja bima yes era tubayita bajja kakati n'omuntu omukulu jangu ku ddwaliro kakati waone n'abamu nga bo olusi ba bakolako already surgery nibatatira bulungi nabo mbayita ekiriwo kikino enti ebisinga byonna okulaba omusawo okulaba okwewuliziganya n'omusawo obujjanjabi bwe butyo buli kimu kyonna Gombe yakiteeseemu yagaerekeddize kuki ku bantu bakasitoma baayo ennamba z'essimu zendaba okwo omuntu zaakuba ayina okusomozebwa okugwa mu kkowelyo byakubuukinga oba nkeera bukeezi n'enzija kakati ekiriwo kiikino nti community mwetuli abamu ayinza olaba ennamba ezo ez'essimu n'atasalo n'agamba nze eri eddwaliro mmanyi kasita baŋŋambye ekyo njakeera enkya bukeezi ekyo kisoboka naye n'ali ewala mbadde nkusaba kuba ku nnamba z'essimu zino eya MTN eri nooti 7 6 2 mukaaga emirundi 3 musanvu emirundi 3 yes ero kwezi ku screen kakati gwa Airtel obaya galo kuba ku Airtel enamba eri noti musanvu noti 8 lunana 8 ne 0 emirundi 4 ne 10 ne 10 yes ero kwezi ku screen cyo cyenyene nzira eri omusawo Damari yes omulimo ogwo ndaba munene we wao Gombe Medical Service abasawo balina era abakugu era abamanyi omulimu ogwo olunongosa nga nzireeka ebibonerawo omulimu ogwo tugukola bwe tuti kubanga abantu bagenda kujja abantu abo tumala kubeera nabo ne tubekenneenya tetumala gakola buli omuntu tulaba omwana alina bulungi omusaayi omwana munene bulungi oba omwana atayina bulwadde bulala buyitibwa ng'obulwadde bw'omutima n'obulwadde obulala obutakkirizibwa mwana kulongoosebwa oba sickle cells oba omwana omutwe gukyali munene nnyo abalala bazimba emitwe ate ng'alina n'omumwa tusooka ne tukolako kimu ne tumuweereza mu ddwaliro erikola ku mutwe ogugezze ne bwemamala omukolako kati ate n'akomawo muffe naffe ne tukola ku mumwa kitegeeza bemunaatandikako nga 19 yesebo
era mujja bagoberera esebo tusoka kati bwe baba bazze nga 19 olumalo okolwa ako tebadira yo kuluna kuolwo kubanga otanyawo esebo lwaki imbuza bwentyo olyamanye nti ngenda ne bafu esebo ngenda n'obugoye esebo nina ne sigiri ku Gombe wali jemwe simu byinjogera gye bikudwa edeni kufumbira omere weri kwe guri amanye nti njya kumala ina ku 2-3 esebo akolwa akakusi abantu abo era bajire ddala n'ekikopo n'essowaani kubanga ebyokulya bajja kubisanga kikopo na sowaani ekikopo n'essowaani Gombe yetegese ebyokulya Gombe etegese ebyokulya n'ebyokulya n'ebyokunywa ate n'ekirala bwabanga ze tapapa aina okutuula kubanga olumala okukola ku mulwadde tetusiibulirawo mulwadde omulwadde asulawo nga tukyetegereza atera aina okukuumwa ake sawa 24 netulaba omulwadde ateredde bulungi n'alyo kasibulwa wewa oluta wadde wakakusiiwa mbere ntulina okugyetegekera iba abaana abasobodde okubookingibwa n'okukolwako kakati bajje naki atuwuliriza Gombe bweti bwegamba igwa ali ewala nga tosula kumpi ali ofe kalungu bulemezi ngomanyi ensonga yonkulu nnyo ojikwatako Gombe ejikwateko boti bojja jangu n'essowaani n'ekikopo ebisigadde birekere Gombe ekisooka omujjanjabi naye tumufuddeko n'omujjanjabi tumufuddeko lwaki gwensoose kuba ono gwe tugenda olongoosa tajja yekka kyemmanyi aliko omujjanjabi naye tuyina enteekateeka ye kaakati naawe gwe tukozeeko oba gwe twandiise omulwadde ekisooka ebyokusula weebiri bya bwereere eby'omujjanjabi naawe kennyini omulwadde ebyokulya omujjanjabi nawe omulwadde weebiri nesigaana kuyitamu n'akasenya kange n'eddagala lyange obuntu obukozesebwa mulamu obwa bulijjo musawo namuwanga olina kyogaa kati n'ekirala ate kikulugeremesa kujjamu n'ekikumi ky'omu nsawo nti senga onooba oyagala ekikomando ffe tetugula bikomando onooba oyagala amatooke n'ennyama tetugaana kubanga ffe tukolera ku Kunteekateeka eyeddwaliro tolya mukyere ate ffe tufumbye pyawo owenkoko ate gweyala wambuzi kati ensonga ezo era nazo tulina zitunulamu nti ekinaabawo kyonna kyetuba tutegese ng'eddwaliro kyojja okulya okuleka nti gwe oyina akako ojja kugula tetukugaana ogula kantuko n'okalya walotansabo otanye waawo ku Sunday sawa meka ku Sunday ku Sunday nuga 19 obe to nyo bagwase kulongosa bannakimu nga 19 okulongosa tutanikira dala sawa 3 abakugubanji abaliwo banji era we bali okutanya buli namba y'omuntu ebezze nojikolako n'abajjanjabi nabo bakola ate tibajja banji abange Timujja bangi nnyo. Ndozo omulwadde omu n'omujjanjabi ki? N'omujjanjabi omu. N'ekirala. Yes, musawo. Nkankuyedde kikottaanye oluvannyuma olw'otasibule. Kaakati. Aba abali eyo ewala ng'oteebereza okujja ku olwo. Abali waffe kalungu eri mu buddu. Osobola bw'onooba ozze ku makya ku lw'essande jangu ngwala. Omwana tomuwadde kyakulya ajje buzi asobole okukolwako kubanga onoomuwa capati n'amandaazi tetujja mukolako ku olwo tujja kulinda amandaazi ne capati nimala okugwa mu lubuto alyoka akolweko bulungi simu eyange eri 0772 98 97 74 ate endala eri 070 08 339 Wewa, mudakiika emu mbawumba osibule ebyajjeemu esi olwaleero. Tunda mu kamera ya Kabaka eyo, ensiikula bulungi. Nsanyuse nnyo okutukyaza. Wewa. Era nsanyukidde n'omukisa guno okutuleeta. Tanya ekya Sunday. Kaakati.
gwali yabadde tanagategeera. Gombe Medical Service jangu nga 19 ku Sunday eno yennyini essaawa zigenda okukoona essaawa 3 fuinga omulimu twagutandise dda era gwajjobeera akeereye ali ewala tandikirawo kakati n'ennamba ez'essimu ngenda ziddamu obudde bunkutuwebwa ali ku MTN kuba ku nnamba eno noti 7 6 2 mukaaga emirundi 3 7 emirundi 3 ali ku Airtel ogenda kuba ku noti 7 noti 8 8 0 emirundi 4 10 yesembayo kambeerekeresa ali ku BBS Terefayina mukirize mfundikirire wano nga nkujjukiza nti olusiisira lwa ku Sunday eno mwe mwenna abazadde abalina abaana bannakimu mukube ku namba z'essimu ezo bamugende ku Gombe Medical Services wano kubali ntuma okumanya ebisingawo baagaliza akaseera akalungi mwekuumire ku BBS Terefayina Katonda abakuume Ssaabasajja Kabaka awangaale. Gwalina obulwadde obwannakimu nabwe alina omwana alina obulwadde buno omukisa guguno gw'okulongoosebwa okusobola okuzza akamwenyu mwenyu Gombe Medical Services Hospital erisangibwa ku Balintuma Road e Mengo wamu ne BBS Terefayina ng'ekyajaguza emyaka 7 bakusuddeko omukisa gw'okulongoosa abo bonna abalina obulwadde obwannakimu era ng'olusiisira luno lugenda kubeera ku Sunday ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi ogw'11 okuviira ddala ku ssaawa 3 ez'okumakya era ng'enteekateeka eno yonna ejja kuba gya bwereere okumanya ebisingawo osobola okutuukirira Gombe Medical Services ku noti 7 6 2 7 7 7 ne noti 7 8 8 noti 8